asanyuka ebuze mu baana bange. Kanoni Silas Musoke eyali ssabadinkoni w'obusumba bw'eggayazi ya Umula asabye abaana maka agabwe gye bawangalira obutakotogera bakitaabwe okuwasa omukazi omulala. Omwana wo mukomeko aleme okwogera ebigambo ebijjo mutwala okumuggyamu enjala. Tumwagala muki? Museveni oba waali oba taliiwo olina okugenda mu ma kubanga ne bwagenda tewalagenda kutemera ku kibanja ekyakwongere. Simuwagira ngeko simuwagala namwe mukimanyi mumanyi naye ate si kyekyensonga ennyo nga talinagenda gw'okola ki okoze ki wotuli wano abaana bwe bakola ki ozaako ki kubanga n'okwogera ennyo ng'oleekaana nga by'oyogera sibyo eby'omuwendo nga bamanyi eby'omuwendo basirise si kyekituweesa ekitiibwa kabaka abawa ekisa Katonda baagale muwangaale nga mukola ebitukulaakulanya so si okwogera temugera mu kulutebo muve mu matatu tutambule nga tugenda mu maaso bw'ota nabyogedde ku mukole gayaza w'okwa byolumbe omusika w'ekanisa era omusika wa saala era yono ogwayitibwa amanyi namulere naalire anet Minisita wa Kabaka avunaanyizibwa ku ntambula ze Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Buganda okwongera amaanyi nga bakuuma ennono zaabwe wamu n'obuwangwa nga bakola emikolo egy'obuwangwa agamba ng'okwabya ennyimbe n'emirala basobole okukuuma ennono yaabwe. Ekiri wano mukama wange okiraba nti abantu ensonga bw'egwa wano ne gwe sisobodde kutuukako asitukiramu ne tutambulira wamu mu nteekateeka ez'enjawulo. Twagala era okwongera okubasaba mwongere okuyimirira awamu naffe. Kanoni enjiri gyabulidde mugiwulidde. Teri alyako batigana butimanyi. Omusika agamba nti nze nnina obuyinza ku ttaka lino ng'atandika kuligabanamu. Essanyu eryasuubirwa nti gundi ne gundi bwe banaasika mu maka muno munaabeeramu essanyu teribeeramu. Noolwekyo abaana aba wano ndowooza mu ekyo kibatuukeko naye tubeera tubasabira naye si baawano bokka naye n'abalala. Omusajja ng'akuze tekulya jjanjaba tewali amufumbira mmere. Beeri bwe baddayo abakyala baabwe nga babafumbira bwe baagadde wano ku nnaku enkulu nga baleeta obuzzukulu nga bubuukabuukako wano nga bamala okulya ennyama nga baddayo n'ennyama gye baleese tewali agenda kukifumba. Kati bano bannyina abaana abawala abakulumu tebaleeta omukazi omulala bwe babigula amaaso bwe bakadula amaaso egamba enakola omwana oyo nagamba nti kanisa erina balooya tujja kuwa looya abawolereze. Abavubuka naddala mu ssaza lya South lya Kabaka ery'ekyaddondo bakubiriziddwa okulaba ng'ennono yaabwe wamu n'obuwangwa tebabisiwa muguluka kubanga Buganda kwetambulidde. Tioli musika agenda okuleeta essanyu, essanyu liva mu kwenenya, essanyu liva mu kulokoka. Katonda akubeera okulokoka n'okumutegeera. Bayibuli eno gikwasa ng'ekitala olwane byonna obifune mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Ye Robert Kawuki Musale Busukuma yeebazizza Obwakabaka bwa Buganda naddala abaami ba Kabaka mu ssaza Kyaddondo nti bamubeereddewo okuva mu kyalo yafa n'okutuuka kati. Kubeera nga musobodde okuggyawo amaziga gankiddemu naye kansuubire nti n'ebizibu n'ebirungi omugenzi byaleka tamalirizza nkakasa ekiro byonna mwabikoze ki mwabimaliriza. Yensiisira eri tugiyita ensiisira kati weema ekolwa ekiro netuulwamu ab'ekika sayidi zombi sayidi y'omugenzi kati waba mukyala ne sayidi ey'omwami ne bagonjoola ebizibu byonna. Mukolo guno gwetabiddwako abantu okuva mu biti eby'enjawulo leekaana nga by'oyogera sibyo eby'omuwendo nga bamanyi eby'omuwendo basirise si kyekituweesa ekitiibwa kabaka abawa ekisa Katonda baagale.